Kusomero lya Modern Junior School na Masuba Makindye Sabagabo bayitidde waggulu ng'abayizi 20 bayitidde mu ddaala lisooka n'abalala mu lyokubiri. Essomero lino lisomesa sirabaasi ey'Olungereza n'ey'Oluwalabu nga n'eddiini endala. Baziwa ebitiibwa. Bayisizza ebivulo oluvannyuma lw'abayizi baabwe okola obulungi era ng'abamu ku be twogeddeko nabo be bayizza Katonda n'abasomesa. Abasomesa bange ne bazadde bange ne bazanyo Modern Staff ne ajajamira lwaza basomesa bange kubanga bansomeseza bulungi ne bazadde bange. My first born got 8, the second one got 7, this one is a 6. Abakulira essomero lino be bazza Katonda olw'obuwanguzi bwe batuuseeko. Sokedda neebaza Katonda olw'okulanga abayizi bange bonna abaatuula 28 bayise ebibuuzo episeberi bulungi. Ekyokubiri neebaza abazadde, neebaza abasomesa era wamu neebaza n'abayizi bange olw'omulimu omulungi ogukoleddwa. Twebaza Katonda atutuusizza ku buwanguzi buno, twebaza abasomesa abatuusizza ku buwanguzi buno, twebaza abaana baffe ababadde basoma nga tebafuddeeyo kina buli kye tubagamba bakikola. Basonze ku bibayambye okuyita ebigezo. Era nkoowoola ebitundu nga Zana, Ndejje, Bunnamwaya, Wankulukuku, Stella, otwongere abaana. Omuzadde yenna ayagala okutuuka ku ssanyu ng'abaana bano lye batuuseeko, tweyune, twesige, abaana bano tubasomese, tusomese ggwanga.